Batata, ngamba abaami, kano kagenda kusosolamu. Si mwenna mwenna abaami, wabula abaami abamu. Baswiti bambi, nga tusiima, mwebale kutwagala, mwebale kutulabirira, baami baffe, tusiima, tusiimira ddala. Naye batata, mwina akantu ke mutukola mu kisenge eyo, batata abamu. Bambi ne katatuleka kyekimu, bambi tekanyuma. Baswiti, faini mututandika bulungi, ne mutupimpina bulungi, naye batata abamu nga mumala bubi. Mututape tayiti. Gwe n'otuka okumala n'okwata omwana wa muno n'omutuga n'otuga nga woyiriitira nzijo gago gago gaziyo yenna n'omuyiira endusu. Batata, mwetereze mu.